weewaawo ab'omulufula mutwerinde engalumu mutandike n'okulaba kiki mugenda okufumba. Okuwulira omusango oguvunaanibwa Matthew Kanyamunyu olw'ebigambibwa nti yenyigira mu kutta Kenneth Akena olunaku olwaleero ku kkooti e Nakawa teguwuliddwa nga bwe kyabadde kisuubirwa. Abooluganda balabikiddwako mu kkooti era badibiddeyo. Wiiki ewedde poliisi yategeeza nga yomaliriza okukola okunoonyereza okumala ku musango gwatereezebwa okutta Jim Akena ngono ye Matthew Kanyamunyu mu Lugogo Forest Mall mu Kampala. Poliisi era yali esuubiza nti Kanyamunyu agenda kusimbibwa mu mbuga z'amateeka avunaaniwe ne muganzi we Cynthia Munwangali. Kuno yagattako n'okukwata baganda ba Kanyamunyu okuli Joseph Kanyamunyu ne Moses Kanyamunyu okubayambako mu kunoonyereza. Olunaku olwaleero Matthew Kanyamunyu talabiseeko mu kkooti mwabadde asuubirwa e Nakawa nga etuviiriddeyo ku ssaawa 11:15 abaali tannaleetebwa mu kkooti okuvunaanibwa. Bo abooluganda lwa Kanyamunyu balabiddwako nga bakuba amasimu ag'okumukumu oluvannyuma ne beemulula ne bava ku kkooti. Kimera George akolera e Nakawa asabye gavumenti yanguyeeko okunoonyereza ku musango guno kuba gye gukoma okulwawo gyekoma okwongera okwabawaabirwa obudde okwewozaako. Bamanguyeko mu kkooti mu kiseera ekigenze okusaba obulungi oyo ogulwawo muganda agamba ogusula gukuwa empoza naye ate begulwawo nagwo gukubeera mubi. Yeosiba Emmanga naye mutuuze w'e Nakawa ategeeza nga bo abavuzi b'ebidduka nga bwe bali mu bweraliikirivu ng'oluusi basobya ne bakalabula mmotoka za bannaabwe. Era n'asaba banguyeeko okusala omusango guno n'abalala kye bawa ekyokuyiga. Bweraliikiriza ffe tuvugira mbidduka akanyigo okalaba ojja kukalabula omusajja naye akole ekyekimu muganda we kye yakola. Ekyo kisobola oyingira mu mitima gy'abantu oli n'avuluma n'emmundu n'ankuba essasi. Bukedde TV mukwogerako n'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirira n'okulukomo lwa ssimu Emilian Kayima ategeeza Kanyamunyu bali okutwalibwa mu kkooti essaawa yonna. Era tulina essuubi nti soon or later tewali kiganye tewali kiriteekero wadde tebanatuuza fayiro. Yo kkooti ejulirwamu esiibye ewulirira okujulira okw'omubaka wa Busiro South in Parliament Ogwa Ssematimba kwe yassaayo nga bakanya ensalawo y'omulamuzi Lydia Mugambe ng'agamba nti talina buyigirize. Kkooti etandise ku makya okutuusa ku ssaawa 2:30 ez'ekiro ng'ebadde ekubizibwa amyuka Ssaabalabizi Stephen Kavuma, omulamuzi Catherine Bamugemereire ne Chebron Boyaki. Bapuliida okuva ku njuyi zombi banyonyodde kkooti ku bujulizi bwabwe baleeta era nga puliida okuva mu kakiiko akavunaanyizibwa ku byenjigiriza amatendekero agawaggulu Godfrey Kandebe naye abaddewo n'abakubya nnyonnyola. Bapuliida ba Ssekigozi nga bakulembeddwamu Rashid Ssemambo nabo banyonyodde kkooti nti okusalawo kw'omulamuzi Mugambe bakkiriziganya nakwo nti Ssematimba talina buyigirize bumala nti yasoma okuggyako ekifaananyi kyeyeekubisa nti yasoma naye nga bali kumatikkira. Ekiraga nti omuntu yasoma si kifaananyi kyolina olw'okuba ekifaananyi ekyo kiraga bwe wasomera oba kyakubwa mu Uganda oba mu Amerika ne kosi eyasoma nga gwe bw'ogyogera. Naye ate ekyenjawulo ekisinza otusanyusa nti kituufu twali tolowooza oba mwami Ssematimba alikolawo ekyewuunyo okwongera okukkaatiriza oba ddala essomero ago ge boogerako yakasomeramu naye netubeeredde mu kkooti balemeddwa okulaga. Abalamuzi bakkiriza okusaba kw'abapuliida ba Ssekigozi okwongera ku bujulizi bwe baleeta nga bayita mu mpapula ezaakozesebwa nga Ssematimba yeewandiisa wabula ne bagaana eky'okuyita ssaabawandiisi w'ekitongole ky'ebigezo mu ggwanga ekya UNEB Daniel Odong Nokrach okujja okubaako by'atangaza mu kkooti. Abalamuzi bategeezezza nti okuwuliriza bakumaliriza ng'essaawa yonna bagenda kubawandiikira lire gunaasalibwa. Damba Taddeo ne Josephine Sensenfuma be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.